Uganda byogere. Butelevu, oliku mkutu wa Uganda byogere, yunajesa kwatenga otuuliriza, otugoberera, otufollowinga mungeri yomobe indala. Please subscribe, kweza kwatenga subscribing, sharing, commenting. Sa kono kwatenga kwenye senjiri ya Uganda byogere, tuino mwalo kugamba nti Uganda byogere. Tulinawe, tubireka yogeza kwatenga obisasanya enseso kwatenga ebimanya. Nze kakala mde ansa akubuza kwa sakono kwanirizako lero. Subscribe to Uganda byogere. Tuli nawe. Now, lero ensonga jitugendo kukwatirako eri ku social media, but banji bageza kukubatenga bebuza, who's this guy? Ani ono? Omwami ono gwe nkuleetedde musajja wamaanyi nnyo mu ggwanga erya Guinea Bissau, era nga yeeyita Grand P, newankubadde nga mu Lungereza bamuyita Large P. Bano balinamu olulimi olufalansa falansa olwo aba Guinea Bissau, naye nga ye Large P. Grand P kitegeeza Large P. Musajja muyimbi ate muzanyi wa filimu ngeri omobe endala oba muzanyi wa katemba. Ndagala sooka kuyisaayisa muko wiiki eno abadde nga ajja ayina ebizibu bingi nnyo, yalabikirako oko n'omukazi. Ne bagamba nti Grand P yafunye omukazi omulala ate n'asulawo omukazi bwe gwetubadde tumanyi Edox Olid. So nafuna omukazi omulala era babadde nga abantu bagamba naye akasajja kano kekaani akeepikira ekikazi kino. Chikazi chinene, chikazi china figure, chikazi chi, you know, ngapebuza yani. Now, kamba utoke kuhisa isa moko katono, gai yuno soku watengo umutegira yani. Grand P, obala GP, amanya age agamuzalirwana, Jimosa, Sadiana, Kaba, yazaliwa mugwanga ya gini. Newa kubadenga ate, ibibivaso kukwatenga bifuruma, eri biografe mugeza kubatengo unonya yani. Netudamu netufuna datu mutufu kwenyaga lokubatenga nkubulira ajati ate okufuka Muhammad Abdallah uliriza Grand P obala GP yazalibwa mu kitundu ekimanyiddwanga Nyuma Mirima mu gwanga lya Comoros. Kituufu muyimbi ate muzanyi wa filimu, ekyo kyo kituufu. Ampuliriza sako nangoberera omuyimbi ono Large P wetuba tutandise okuddwa kusosonkola ebyafaayo bye sako n'ekyambulo kiri okubate nga afuuka bwatyo nga bwafaanana wa ebbanga lyonna lyonna, yalwala obulwadde obumanyiddwa nga progeria. Progeria bulina syndrome ereetera okubate nga yanzaalirwa oba oyinza okiyita ensikirano, nga walaba sokka sikosero bwali nti omuntu abeera nabo mama wo n'azaala oyinza okusanga ate mu muzzukulu like that. So ne Large P aba Grand P bwe bulwadde bwe yalwala era bumuleetera okubate nga afaanana bwatyo. Ekyewuunyisa nti obulwadde buneeno osobola obutegeerya mu mwaka gw'omu oba mu myaka ebiri ng'obulina, wabula ate ekisinga okubate nga kikwasa ennaku nti kasoo kizuula nti obulina ogenda kubeera nabwo ebbanga lyo lyonna lyonna, tebulina ddagala. Tewaliiwo ddagala ligamba nti lino liri specific nti liwonya kino nga walaba COVID-19 bwali mu kaseera kano. So ne progeria bwetyo bwe bulwadde bwe buli bukuleetera okubate nga bukukonzibya n'ofuuka bwotyo okutuuka okubeera nga olina ofuuka ekisekererwa mu mbeera yonna yonna. And this kino kye kyasinga okubate nga kireetera Large P okubate nga asekererwa ebbanga lye lyonna, oba owulidde asekererwa ebbanga lye lyonna okubate nga talina mirembe, bamusekeredde tasobola kubate nga yeetandikira nobana akola kintu kyona kyona, nalaba nga obulamu bwe bwonna tebusobola kubate nga bukyuka until Katonda bw'ayinza okubate nga addiramu abantu abo abeefuula nti balemereddwa oba abalowooza nti balemereddwa. Katonda addiramu Large P mwaka gwa 2022 rather mwaka gwa 2022 we are signing a contract ne Major American Production for 2 films. Awo nno wewaali entandikwa y'omwana mulenzi ono amanyiddwa nga Grand P mu kuzannya sinema n'okubeera nga afuna ekitiibwa ekyo ekyokubate nga ali actor. Ampuliriza, bwe tuliko omusajja ono yakambuwadde nnyo era kati kusaaza netwogerera ali mu ddwaliro, baafunyemu obutakkaanya ne mukazi we, omukazi omunene era ensi yonna gwe yeewuunya naga ati ono gayi bamwagaza ki, lwaki abakazi babeera bamulwalira? Musajja mugagga, is an influencer, is an actor and
is a musician oba amuyimbi era okukakasa kino Grand P ampuliriza omukulu wano Raji P afuna ettutumu era abantu batandika okumumanya okusinga ennyo ekitali ddamu kwerabirwa bwe lunaku omuntu nga wonakera ku makya n'olabanga abaana bano ba abazanya mu bobi nga wolaba bobi alina omuvubuka amufaanana alinga aidowe nga wolaba ne Chameleone alina Chameleone Junior olwo bobi junior abo bwe batyo nga wonalaba omuntu ng'afaanana omuntu ategeka show ng'agamba abantu nti tulina show egenda okubeera mu kitundu ekimanyiddwa nga The People's Palace in Conroe. Olwo lunaku Raji P ajja ku stage yewa ddala sono aidowe oba ono gwafaanana oba amufaanana wabula Raji P ajja oba Grand P ajja ku olwo kyali mu The People's Palace abantu bamulabako era waliwo ekiseera we waliwo CAN mu 2019 mu Cairo kino kiri mu ggwanga lya Egypt ajja asupportinga emirimu gya Guinean delegations era okuva olwo mu CAN 2019 abayimbi bangi balabwako nga bajja baagala abatandika okubatenga afeaturinga nabo akola nabo DJ Arafat Nabi Keita Pogoba abo nabona basabi ba mupiira bati batandika okubatenga papiyalinga naye tulubunga beekubya naye ebifaananyi abayimbi bangi abannamizannyo abasambi b'omupiira batandika okubatenga bakwatagana naye oluvannyuma lw'okubatenga yalabikako oko mu delegation ya Guinean delegation 2019 eya CAN geno ginoonyerezeeko yali mu ggwanga lya Cairo olw'endabika ye baserebo batandika okwekubya naye ebifaananyi mu ngeri y'okubaate nga bagirega kumbe tebamanyi nti bamwongerayo Grand P afuuka serebo basidiki diabeti ba DJ Arafat ba Nabi Keita ba Pogoba bamuinvitinga mu concerts zaabwe mu mipiira atandika okujjanga Grand P atandika okufuuka ow'amaanyi media abamawulire ba politicians abamanyi bakuba campaign mu ggwanga lya Guinea baagala okubatenga baleetayo k'ekyenjawulo Grand P nga yatunda ampuliriza kitandika 2019 naw tuyingira nga ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa August mwaka gwa 2022 guno gwe twakamaliriza omwezi guno ajja afuna omukazi ono gwe tulaba omunene eyatuleetedde okubatenga tugamba nti oba yamuviriddeko okubatenga ali ku ndiri saako n'okubatenga ayomba Grand P ebigambo byowulira mu Lufalansa Edox Yahoo Edox mukazi munene ate naye muyimbi mu ggwanga erya Guinea Bissau baafumbiriganwa naye ssente ze zibagatta kubanga akasajja akagagga kazibu n'obugagga bingi bikasobola okubatenga kamukolera njagala kuwaako ku katambi nga Grand P ayomba olutali luno ekiteeberezebwa nti kyekyamuleetedde okubatenga agenda ne ku kitanda olw'okubanga yanga yayombye ne mukyala we Yahoo uliriza uliriza olunaku oluddako ngenda kukwatirako oko ku Grand P network ebyobugagga bye byalina ne kikyali ekyamaanyi ekimufudde ow'amaanyi era lwaki abakazi babuyayanira yenga alina mugagga kyenkana ki mu ggwanga erya Guinea kiteeberezebwa nti yandyagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Guinea Bissau mu kalulu akaddako oyo gw'olaba Grand P ate okusinziira ku kuyaayana n'abantu engeri gye bamwagala mbuli nsi gy'agendamu tomanya twandira bakoko ku Chimpi Juni ngafuuse pulezidenti w'eggwanga erya Guinea Bissau
waluga na apuliriza atako minapira kumkumire bye bye Uganda byogere.